instant. Omwandiisi w'emisango ku Trade Tower Samuel Mukol yawulidde omusango gwabe Lusanja nga kkooti ebadde ekubyeko n'abalala bangi basigadde wabweru. Kkooti etandise ku ssaawa 8 ez'olweggulo era ng'oludda oluwawabirwa lubaddeko bapuliida okuli Abdallah Kiwanuka, Erias Nalukoola Luyimbazi ng'oluvannyuma lwegattiddwako Lodmeya Salongo Erias Lukwago. Dwoludda lwa Meda Kichonche olubaddeko puliida Babu Rashid, ng'olwakesese erubaddeko munnamateeka Dennis Bya Ruhanga ng'onajiddwa mu masango guno era n'atambulirawo. Bapuliida be Lusanja basabye omulamuzi okuyimiriza n'okwongezayo okuliira omusango guno era ne bamusaba okwongera ku muwendo gw'abatuuze mu masango guno okuva ku abo 19 bongereko 28 omulamuzi kyakkiriza. The applicants in 341 as respondents stroke defendants. May the applicant be in agreement with us to have the parties added. Ye puliida wa Kichonjo kinasoose kukigaana era n'amusaba nti bw'aba akikkiriza nabo abayamba ayimiriza okuzimba ku ttaka lyabwe, wabula nga kino omulamuzi agambye nti kijja kukolebwa gye bujja so si kati. The land was vacant and they are now reconstructing. The order we are seeking is to stop the construction pending the disposal of the main suit. That is all. Ono era ategeeza omulamuzi nga bano bwe bazimba empeerero mu Ssekanyonyi so si Lusanja Mwakiso nga bwe bagamba era n'asaba kkooti egende mu maaso n'okulira omusango guno kubanga okugongezaayo bano bakikola kuyisa budde na kufuna budde buzimba. Omulamuzi omusango agongezaayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwokuna omwaka guno. Oluvannyuma lwa kkooti Lord Mayor Erias Lukwago agumiza ab'e Lusanja era n'abasaba okubeera obumu. Tekwabeera wagamba nti yekakwate mukyakwata aliike banne mmatinga. Sigale nga muli wamu nga bwe muli olutalo luno tujja ddukusa mwebale nnyo. Ye puliida wa Kichonjo Rashid Babu ategeeza nga bw'atamatidde na kivudde mu kkooti kuba mu kiseera kino bali mu kkooti ate abatuuze bagenda mu maaso na kuzimba. Ekintu kye baliko ku ssaawa eno kya kugumaaza kkooti nti bali mu ttaka lya Meda Kichonjo eriri mu mpeerero ng'ate batudde mu ki mu Lusanja. Yenjawulo kkooti ne kkooti yegenda naba kukitegeera ndoza bulungi nti ki nti amataka agali mu isho mataka abiri ganjawulo. Ye Meda Kichonjo yennyamidde olw'engeri y'ebintu gye bitambulamu mu Uganda kuba omusango guno guliko ebiwandiiko n'ebyapa. Kakati bw'ongamba nti ebyapa bino ebibiri tuli mu ggwanga nga tebasobola kwawula ebyapa ebiri kiriya weebuuza nti wa gye tulaga. Ekintu kino pulojekiti baagitandika baminisita baali babiri Namuganza ne Ssenyonyi nga balina interest zaabwe. Tunasula mutenti mpaka kyora tuzimba ebibaate ebibaawo nitubeeramu. Nze njagala Mwami Kichonjo akwateyo kyakwateyo kyonna akimpe ng'eneneeyiye. Ankubira essimu ansabe nanga muntu z'abantu 15 n'endagaano 15 eza kusipa nanga ne mubuuza zaaki nti ngende mu kkooti nzigyeyo omusango deni mbatwale wa pulezidenti. Joseph Innocent Senfuma ne William Buyondo ye bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.